okubeera nti ogenza otya era mu mbeera ki obulamu otambudde otya mu bulamu buno kubanga ebisinga obungi birina okubeera nga obulamu obwo obunywezezza nga bulina okubeera njagala okwebaza abantu mwenna olw'omukwano omungi gwe mulaze oba gwe mubadde nagwo ne mukulu waffe Hajji Abdul Nsereko ebbanga lyatambudde mu bulamu buno mubuweereza obwannakyewa mubuweereza mu gavumenti mubuweereza mu byobufuzi kale mutukoze bulungi okubeera nga musobodde okubeera nga mutwegattako abangi bwe muti okuva ebule n'ebweya n'olwekyo nze ayogera nammwe nze Abdul Juma Mutumba Kakoma nga nze nkuuma ekifo kino wetugalamizibwa okukijja kuno nze mbeerawo ku bafamire n'olwekyo bakulu bange babano bali wano nsaba nabo babatole ku salaamu ebisigadde inna lillahi wa inna ilaihi rajiun yo abasobesezza bannange okujja okukwatirako okutunzikirako mukulu waffe mbeebaza mwenna mbeebaza mwenna mwenna byomu byakoze saba alla yaba musasiramu obulungi nikyo nineekyo assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hajji Ibrahim Kayongo Mali Balikwa Mukulu Bwo Mugenzi. Nzikirize wano waali salaamu yajja kugitoola leeta lwa nsonga awo atudde kati abbe munene tomanyi buzito bw'olina otudde na speaker wa parliament right now kubanga olimu katuntu kati atudde awo nga speaker wa parliament yakiikiridde speaker nifoolaba ebintu emala gajja kati oyinza okubeera ow'enjawulo naawe senga osembera wali speaker medisire kuyiga wamanyi okwetega kati awo yeyeeteza wali sipiika taseerera ye kyemwagala kulongokawe masuuliito kati aweza sipiika kikyoyagala kubuulira mubali bake